abola abalungi bafuse problem tebagala kukola baba na amala manji nyo byo bacha abalangira nyo abola abalungi bameketa amanye ekiro begorola bebigere biwanvu ekiro Bengalos mpamvu nyo bagala sende za basajja makoti baga sokola buli sawa. Rizzo final channel B in the no. Bobi Wine omusango gweba kiriza koti enkulu ekiriza ne gambo waye omusango gutware naye nga fete tubivuddemu. Andrei! Ah! Abantu bagamba sebo fetuvemu bagezeseka abalamuza abalala. Ah! Awakiri omusango Gujye mukoti gutwale naye nga tetubivuddemu. So onako olwaleero omusango gwa Bobi Wine okuloopa President Museveni nga we yakwata mu kalulu nga wayagala kasazibwemu. Bagujyeyo officially kitegeeza kati struggle simanyi kati. Kooti y'abantu ndowooza kati bagiwadde ebbetu okutandika kuba eri kooti y'amateeka ebadde ekyalemeddeko naye kati omusango nga we guvuddeyo. Ekyennaku ekiriwo Electoral Commission Ye yagala bagisasule nupu esasule okwogera mbu ebyensi matu Electoral Commission ye yagala nupu esasule NRM bali bonna abalala bagambye nupu mugende bannaye kasitera tuwangudde mugende naye Electoral Commission egamba nedda akakajaja ka nupu tulina kakomya batusasule buwumbi tetunnamanya bumeka naye ne nupu naye gambye ejja kubaddamu awo maaso esooke male okwebuuza ku principal. Principal era URA ekirizo gende wakawe ekeberere motoka ejekebeje olubanywa lokubera nti omusango gwe motoka eno gwageze mu koti kitegeza Bobi Wine akyavuge motoka ye plan URA yone kirize gende yekebeje akamuna akatano ku motoka ya Bobi Wine inera nge motoka eno weyogeza abantu emeri biki ebiruma abayaye kati waliwo ebiruma government ku motoka eno Waliwo musajja mukulu ono yadide ekigaali kye n'akiteekako namba puleti ya motoka eno n'agamba yeyo yennyini eno gy'olaba wano. Namba puleti ya Bobi Wine yagikuteye n'agiteeka ku kigaali ekyo kyonna n'oguba mukwano bino bye biba biruma abayaaye bye bino ebirumira ddala abayaaye. Kankwongereko full figure wano ayina by'ayogera ku bawala abalungi. Wano olabira abawala abalungi bino byolina obamanyako oba oyagala abawala abalungi nze nange njagala abawala abalungi njagala abawala abalungi naye biba si bano waliwo abawala abalungi bonna banna ffenna abantu tuli balungi ne waliwo abawala abalungi ennyo oba betulabanga abalungi ennyo bayinza okutwala embirigo bye bino fulufika byayogerako kambikuwe abawala abalungi bafuse problem tebagala kukola Baba na amala manji nyo. Bakola amala gano manene nyo ne basire inga bagala kusire inga. Te bagala bintu vya bei. Bagala kulia bintu vya bei. Bagala kulia muzigundi ya zozeze bei. Bagala bintu vya bei. Baba galo kweko lako bulikantu akaza kalosa akazenga. Te tunukua te bagala. Olwe nsonga. Tayagala kola nyoku tuyana. Kufamu kawoo kari. Tayagala kola nyoku. Ate bagadda basajja tete bagala kubera straight eri basajja baba bagala olwensonga nti bwanaga manti njagala kabanda ajja kufirwa tomu bwana tomu bwanamula baneje musi ngafirwa samu baba nabakakundirika basajja ngakali awagure akole njala bamulala sibaka viri mulalo wenga tomulano wechitete yabera mulala amafuta mulala neje bajoleza mulala awulira kati bebana abawana nadala beita balungi chokanga ate bebei baba yagala kubanga nzo musajja okuva nanso nangire bika mongaruwasa Saku kuli akapajero yameka njivuga njimudza walinga tengende mundala ngenda bajivuga ngandi mupia mu WU ngabavuga pajero ine njimuwa nebisimuzo bi ne ondasobola kubanga tajja kusigala ku boda anenga nomusajja kusanga ku boda omusajja obade na emyaka 5 mukaga toza atoina cho lagawo tosesema ko toina toina cho oyoya wabula oyoya bibumba na nkoko bino byoli abyoyo sireyinga neto oyoya bino byosesema katobe omugasachi njagala mbwe nabatanzo bulunjo obugasachi kuluwasa Biyo bacha abalangira nnyo abawala abalungi bameketa amanye ekiro begorola bebigere biwanvu ekiro bengalos mpamvu nnyo bagala sende za basajja makoti bagasokola buli sawa sijja kusukkawo wano kadugoyerozeemu oyagala abawala abalungi oba abawala abalungi nnyo ebyo bye byange oyagala queen oba sire queen I'm out otoba nnyo nayo ojja kukikuba ojja kukikola kakasa bajja kwewunya nanti kiba kiroto Jemba kugamba nti Chula wange chino talk and come to reality Cause tole nela call You were granted the victory
chola bange chiloto can come to reality. Castone nella call, you were granted the victory. Nakera kumajane dandi kakapira, nakachanga nyera mugolo nevasoma, nakona zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nemiso nyango, ono mwana yali mugeto, nakubaka goma paka weka kwatayo, omubanda kati yali mupalamenta tesa mbuza nyoyo. Obichagulanyi, ono yali yakowe jogo lya bazungu, okumira pedha idawo ye ya Rwanda wo. South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo. Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda. Sisto tunda katala wano mchibuga. KCC eba ilibia na yero echiriba. Oja kwa sevi Nespa market yolizi kola. Chola wange chinoto can come to reality. Omwonge zita kusunza kayanzi ko. Kastone nela ko, you chola bange chiloto can come to reality. Bajana kuito mularu Kastone melako, na ele melako, you wanted the victory. Oja wangula Kumana somango tambu zevigere. Doku wa musubi kubanange na chikola. Kungudoke na tambu lirambita konevu. Kasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda temali mumidali. Akiba ya nuka ya tisa na wazungu. Yakula wekube rireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwa kuwangula. Ida mindada oyo ya chikuba. Waluwe vya musoba kevi muya vikola. Enyonji ya zibusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yaranyi sebola te ya tiri ya bandube. Wachidi okufira kudyute. Wasadja wakadonda teye kalaka. Kanaka imba kako single mother atoba na habana. Bajaja mwebale kulera basukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza bateri antama nebatese za batu yewa batuma. Banadini abatu liowe mioyo. Memutu yambo tukilize biroto bino. Anti chula wange chiloto can come to reality. Olimu wanguzi Kastone melako, you were granted the victory. Chisoboka chula wange chiloto can come to reality. Oluna kumoja chikuwa Kastone melako, you were granted the victory. Anti Muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide nakumu wapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Luliboro no signinga cheke. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo vukumi inkiriza no wekanya. Bendi kata kata matresi ne ngonde. Lakati nemete kumaiki insomesa nkutabira. Chula wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye Kastone melako, yoku yimba you were granted the victory. Enseve kule mye. Chula wange chiloto can come to reality. Emono kaduvuga Kastone melako, batu ita kumikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netu chikuba. Otoba nyona yodja kuchikuba. Oja kuchikola kakasaba jakwe unya. Nanti chiba chiloto. Chemba kugamba anti chula wange chiloto can come to reality. Kastone melako, you were granted the victory. Chula wange chiloto can come to reality. Kastone melako, you were granted the victory. Nakera kumajane dandi kakapira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakona zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nemiso nyango, ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwatayo. Omubanda kati yali mupalamenta tesa mbuza nyoyo. Obichagulanyi, ono yali yakowe jogo lya bazungu. Okumira pedha idawo ye ya Rwanda wo. South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo. Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda. Sisto tunda katala wano mchibuga. KCC eba ilibia na yero echiriba. Oja kwa sevi Nespa market yolizi kola. Chola wange chiloto can come to reality. Omwonge zita kusunza kayanzi ko. Kastone melako, you were granted the victory. Chola wange chiloto can come.
come to reality. Bajana kuito mularu. Castor and Melaco. Naele Melaco. You wanted the victory. Oja wangula. Womana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudoko na tambu lirapita konevu. Gasasula peni chovola bana wangula. Mu Uganda te mwari mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula wekube rireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida minda da oyo ya chikuba. Waliwe vya musoba kebi muya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafirukuia oyo ye hero. Yaranji sebola te yatiri za bandube. Wachidyo kufira kudyute. Osadja wakadonda teye kalaka. Kanaka imba kako single mother atobana abana. Bajaja mwebale kulera bazukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza abateri antamane bateseza abantu bye babatuma. Banadini abatu liowe myoyo. Memutu yambo tukirize biroto bino. Anti chula wange chimoto can come to reality. Olimu wanguzi Castola Melaco. You were granted the victory. Chisoboka. Chula wange chimoto can come to reality. Uruna kumoja chikuwa Castola Melaco. You were granted the victory. Anti muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basa sula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signing a cheque. Mama yanjigiri zokola. Jenja yambo bukumi inkiriza no wenkanya. Bwemi gata gata matresi nengonde. Lakati nemete kumaiki insomesa nkutabira. Chula wange chiloto can come to reality. Batu itaba yaye Castola Melaco. Yoku yimba temulisende. Ensebe kule mye. Chula wange chiloto can come to reality. Nemono katufuga Castola Melaco. Batu ita kumikolo jawe. You granted the victory. Wamala netuchikuba.